Abawala abakola deliveries munnange mwegendereza mpozi nga naawe omuntu omwagadde yoyinza okwegaalira omuntu mu kamation ne style nga mwana muwala ono we bamuzinye ng'omuntu tomwagala era obeera omwagala. Munnange eno supermarket oba shopping mall eyitibwa Awuka. Mwana muwala ono abadde nga akola deliveries ez'enjawulo naye nga bwe nkugambye nti buli w'okola delivery omuntu oyo ojjukira ye abeera akwegomba, so obeera ogenda muwonera watono. Mwana muwala ono bamukubye omukira n'aguwulirira munda. Akatambi kanyumya, akatambi kabadde kalungi okubanga omwana ow'obuwala yabadde n'amazzi agaseerera, oba okitegeera, lwakuba nti nga bwe nkugamba nti omuwala ajja kuma okubeera ng'alina amazzi agaseerera. Omusajja bw'oba teweegendereza obeera ogenda kutuuka mangu ku ntikko n'akatambi bw'ogenda okukalaba, kubanga yabadde aserera ng'omusajja ayingira ati awantu wonna wakola ki waseera, kubanga kyabadde kiyiridde bulungi ate kyabadde kiyirirako ebbeere nga mu butuufu omusajja alina engeri gy'agakwatako ati, oba okitegeera, eno ne kyongera okubeera ng'ekikazi kikola ki nga kiyima. So gwe omusajja aliyo nga tonnaba kubeera ng'oyingira omuntu oyo, making sure nti nno toyingirira ddala eri munda. Bwe buzibu bw'omusajja ono kye yabadde akola nti yabadde ayingirira ddala lumu eri munda. Muweeko just kitwe katono, oba okitegeera, bw'owulira ng'oyagala kumala then ng'ojjayo n'emikono gino obeere ng'ogikozesa, oba okitegeera. Naye obuzibu bwe yakoze nti ayingirira ddala lumu eri munda n'afuluma ayingira, kibeera tekikuyamba kubanga obwagazi bubeera bungi. Ejjukira oli alina amazzi agaseerera, obeera ogenda kumala mangu, oba okitegeera. Okusikina kwabaddemu ensonyi, ekikazi kyabadde kirinamukko ensonyi nga bw'omanyi munnange omuntu gwe waakamiitinga abeera ayinamukko ensonyi, oba okitegeera. Naye nga commissioner style bambi baakanyumisizza, buli kimu kyabadde fine. Tufunamu ebyokuyiga bingi. Gwe wenna ali eyo nkusaba obeere ng'osubscribinga, okulikinga video n'okubeera ng'ate ogendako mu comment section video obeere ng'ogisaba mbeere ng'ate engikuwa.